Yes, ku PROJOURN Media atema tu chadachi jeno yowe editibwabura Museveni na kachiko aka Uganda Human Rights Commission baba tade kuninga olw'okubulawo okw'omukulu Eric Mwesigwa. United Nations Human Rights Commission yavuddeyo negamba nti yafunye reports ez'enjawulo ky'oluvannyuma olw'okuparadinga Eric Mwesigwa wali ku barracks za Majje saidi za wali embuya atema tu omukulu Felix Kulaije kigambibwa kuba nti ne bwino eyagenze nazuka ngate zino zonna zadde allegations okubanga te mwatubogera ku Bobi Wine nga bwe yavaayo nabanga asubiza omukulu omusimbi oguli mbukadde obusoba mwatano asobola okubanga te akkiriza bamwoche paasi olwomwatu alabise gavumenti ya Tibwabura. Ebintu bino byonna bimala okubaawo ng'omukulu amaze confessinga ate United oba jite Uganda Human Rights na yo nevaine gamba tu agalofuna ku statement ya Eric Mwesigwa ku nsonga ezo na ye nabo bagendo muno nyako nga tebamulaba era olwagudde matu ga United Nations Human Rights ne bagamba nti nedda ebintu bingi bigenda maso mu ggwanga erya Uganda na ye kino tetugenda kikkiriza kusilidinga bwe kityo omwami oyo yeetaaga omaking sure nti appearinga ngate matu mu mbeera yonna ayina kubanga alabika kubanga ekituufu kikiri nti bino byonna ebyali byetoloolera ku bulamu bwe byali orchestrated oba byali bipange allegations ezo zonna zaali mpange ku obutambi bwavaayo audio ne zivaayo eziraga nti omukulu ono bali bamusetinga nga bamuluwalinga okumuwaayo ku busente olwatandika okubaako engeri gy'atereza erinnya ly'abakulu naddala mu gavumenti so bwe bavuddeyo ne bawansalesale owebbanga lya wiiki eno mwattu ne bagamba nti omukulu amanyiddwa nga Eric Mwesigwa alina okubanga alabise by hook okuruku oba mwagala oba temwagala otherwise ekinaddirira mujje kifuwa mu kizza munda bagala alabike mu mbeera yonna PROJOURN Media.